mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanya nzisiga wa mulishiti itakuzira musamuzire mchenda mukaga kaga munana arano mubiri dagalia abo no babore kuganga lija kubera ngali kutuka ko lijanja bendwa dezo zonazo laba wansa mbozi tano kanzigate muhimu ninamu ya Rema Namakula ninamu ya Segirinya ninamu ya Kaima ninamu si magi Kaima Kaimono ali ebungereza ninamu ne ya mwala wa medi nsireko kanda nikene ya mwala wa medi nsireko mwala wa medi nsireko amanyiki duanga namale Shamira ono nono waliwo loya gwegeze maso nokubiranga akuba mbuga za mateka ononga ye Kareb alaka loya wa amanyi naagamba nti ono yamuzaramu omwana neyita muwa buyambi tamulabirira loya ebintu bino teyagadde birabikire nnyo mu mawulire kyovala yasooka namu emitwalo kaga mwe etaano namugamba asooka okwatezo ate oluvannyuma asobodde okuŋŋaanya endala ewamu n'abeera nga yakamuwa akakadde kamu mu emitwalo etaano. Omuwala ono agamba abeera kira kira era ng'ensonga zonna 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 yazitwalawo ku poliisi era basobole okuba nga bazekenneenya abamanye ani mutuufu ani mukyamu. Kale Baraka ono era mujjukira kaabe mabega bagenda maso n'okuba nga bagamba apepeya ano muyimbi ajaki chandiru ebisere ebye byemabega kati sawa zineno omwana gwaina mu mukyala Namale Shamira atemera mu jobukuru esatu obe jobuto kaina emyaka esatu ejobuto jalina oli amaye bagamba 3 years old ate old kitegeeza ekintu ekikadde kale kati ono aina emyaka esatu ya gamba omusajja no wabanga ya mufira tachina ko buzibu naye kastabe eranga rabirira omwana agamba sijja kugatta kubera nga mpatikana nkaza neno nsasule nyumba nonya school fees naye bilala nga gwesebo leyo ina ina erono Namala garment yakolerawo mu industrial area wakakarabize emirimu je naye kyayagaza omwami kale Baraka kwe kubanga amuwa obuyambi kyekyo Kaima oweno no kachali bungereza. Ruvanyuma romchala Susan Makula kuvayo narumba Julie Birungi. Oba abanyi gomanyinga Julie Mutesa Asira. Omwe kati yaita Julie Birungi. Waneno abantu bonna basobodde okubanga buli omu alaba saidi muna ejaino okugwako. Abamu ne badde eno abala ne badde eri. Kaine Kaima ayavuddeyo yena inafuna Saidi. Eranga Saidi jiyazeko yaze munnange yabano abantu abayita jibatekeddwa kubanga abayita. Natandika okuwolereza nga tawolereza Makula wabulanga awolereza Juli. Era namwogerako ebirungi anaga buli muntu aine dembe okukola kyagala singa abakikola n'omuntu akyagala. So mwabapokera omugambo mubiveeko oli bwabange kiyasalawo kyaba yasalawo naga nti bantu bangi nnyo ababonaabona abayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi mulemeddwa batunuulira ne mutunuulira oli ali mu bulamu obubwe ne mutunuulira bo abali mu bulamu obwabwe n'agamba nti ye taliimu mu bantu abakwata abakyala taliimu mu bantu ababba taliimu mu bantu abasobya ku baana tali mu bantu abasobya ku nte oba bakwate nte lwaki mumulaba nti kiri eri kye kibi ekisinga obunene kale bigambo bya Kaima omanye ebisaagala byogerako nnyonnyonnyo ensonga ezo kasooka enziko myawo kati omubaka wa Kawempe North amanyikiddwa nga Muhammad Segirinya ono kyaddaaki amaze n'avaayo n'awa ensonga ze era natangaza eri ensi n'abagamba mu abalowooza nti waliwo okuteesa ebyo muli kubya mmwe kansookemu okuteereyo nga yeeyogerera tetunateesaako mateeka ge gatutadde twateereddwa mu mateeka ge gatutadde
soto wanda wa yao kutesa kwa nato kutesa kuchi tuwali mateka migata atenga tuwe title for bail nga uono chano nye nchi tuwanda wa yao kutesa kwa na tuwali mtu wenda kutuwa yao bedine tukima yinti mateka migata tande nji bail baso wa njiku ma nilu damu na usaba bail batu mea soka batu mea yao kuwiri hiyo kusatu wa mzile waga natia a badna wa sajia katupate atenga ni umu wade tulivaru wade kakati wa mtu wenzo kutesa anti ulokuwa ugeenda kufaka tukute. Oyo ye mubaka Muhammad Segirinya ndoza kati mutegedde Muhammad Bakao ngagenze emagere nasinka na president wa NUP Robert Chagulanyi Sentam era ne badda yawo mukoti natulage emikono nga inainalaga aina skin rashes irangalaga achajjanjabibwa bwe bityo ebyoyo we bichali sofa era bye bibigambo ya soro dokubanga ayogera kati wetugenda ko omchara Rema Namakula. Ono ku Women's Day yali awo eruweru. Ekivulu ekyo kiyaliko nga performing yaliko ne Spice Diana ne ba comedians abalala bangi nnyo kyali yo ku Women's Day era nga Alex Muhangi yagenda masono kubeera nga akiteekateeka. Comedy store yagitwala eyo ku olwo. Kati bambi nga munange bomanyi abantu ku social media buli kasaba beera banoonyaayo kakike babeera boogerako. Akitabia kaso kwa kufuru makala ga nti Rema Namakula yali aise no mwami we. Elango mwami we yali agenze maso no kube ilanga mvuga okutu kiladala kuchivuru engeri jiali Women's Day. Nenga omanyi nti wali esanyo wabe ilao na abanonya we naku. Bagenze maso no kube ilanga baku wata ekifana nye chuchora ba. Ngabala ga nti face yo na njeru ate amagulu madugavu. Nebakiteekawo nebagamba kitegeeza ki abamu nebakiinterpretinga bulala haina abalala nebakiinterpretinga bulala omuyimbi ono yabadde ne muyimbi munne Spice Diana era nga basanyufu era nebeekubya ekifaananyi naye nga balaga ono amagulu ge maddugavu kyokka face njeru ekituufu kiri nti amagulu gabadde maddugavu nga face njeru kati ki. Nono, omulembe guno kati abantu bagendera nnyo okwekubya ebifaananyi ne bateekako filters n'ebirala. Osanga abadde ataddeko filters ku kifaananyi ky'ovola bamwakitabe we mutyo naye abantu bagenze maso n'okubeera nga bakisajjula ne bagamba bo tebamutegedde tebamanyi oba yabadde Photoshop nti bakyusiza bukyusa kifaananyi naye nga beewusa nga bakimanyi nti omuntu y'omu naye nga baagala mukonjera namupokera mugambo. Munnange naawe gwali eyo kyemmanyi bw'ogula essimu ey'ebbeeyi ebyo nabyo n'esobola obbikola osobola okuba n'essimu naye otekako filters ngeso zisobola okukendeeza ennyindo zisobola okwongera mu kakkala zisobola okupoopinga mu kakasusu n'ebirala. So saagala ekyo kibeere ennyomboozi kale kyabaddewo asigadde yeye ate era bamusasulira okumulaba. Munnange bye bibiri ku mitimbagano nzisigamu lishiti.